atendereza uwagurumizwe uchitafe tonda na mama namgereka abango bwangwa mu bwangire bwabo nishitangala mbasindikira chitangala ndi kwagala mbasindikira kwagala ndi bumu mbasindikira bumu ndi dembe mbasindikira dembe mbogo mbogo cha wagula erizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mulamusiza kubachika na mwina abampuliza mbiti bya mabenja uro twabaza chitafe tonda na mama namgereka wepo ni bajaja fe mbiti bya mabenja uro tate kraka de kano ketulimu ako kuchisipa kensi ya feo monda wepone ya weru katonda tude monda monza na msa katonda tude monda mugwe nga katonda ite ngerede uruwe dembe okubuzo mtima go ukutakanya na vigambo vyo gendo okubela ngo uliriza so vishule mgruka uyonge yono ura mobobo vikoze se okubela ngo zuku sa mazima aga kutude nga tunakwila nga tandika umsomo ugwa kade kano okuva mainja ugo wachu wanuka oba gemita solar beings sabatu kore echikowe echa galaxy mwetu denga oingiza ekitangara echeru munyindo atenga ofurumia zabu mukama ingiza ekitangara echeru munyindo ofurumia zabu mukama ingiza ekitangara echeru munyindo ofurumia zabu mukama ingiza ekitangara echeru munyindo ofurumia zabu mukama kwata ku mutima go olize enkuba y'omutima go omutima go ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo ly'ettukuvu omwagala mw'otudde omwagala tewajja wano okubeera ng'okolerera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima go nga wefuula ow'eddembe otegere nti eggwe omwana owa katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga wajja wano osobole okubeera nga otuukiriza ekiruubirwa kyo eky'obwakatonda bwo nzula obwakatonda bwo obeere bumwamu n'obutukuvu obukutuddemu weewaawo amayinja g'obwakiwanuka amayinja g'obwakiwanuka ebiseera ebisinga obungi bemuyita abalongo bakiwanuka naye lwaki bayitibwa amayinja lwaki bayitibwa amayinja nti ly'ejjinja ery'omuwendo nga y'enjuba ey'obwakatonda bwo etudde mu ndaayo ekola kye tuyita akatiba ak'eggulu ku nsi obwakatonda bukolebwa abalongo ba mirundi esatu mu bwakatonda abalongo obwakiwanuka nga bemayinja bwakiwanuka abalongo aba musoke nga gy'emizimu n'abalongo abaabu mukasa nga gwe mubiri abalongo bano ab'omayinja ag'obwakiwanuka batudde mu bbanga eritayina mbeera yonna efugibwa amateeka ag'ensi naye mutudde mu butuukirivu n'ensonga lwaki amayinja ago oba obulongo obwo butudde mu butukuvu oba kye muyita eggulu mukitegera era nga buli kiseera bayaayaana okubeera nga tutegeera obulamu bwabwe bwe batambuliramu n'engeri gye bakola kyonna okisoboka okulaba nga baleeta eggulu ku nsi nga bakozesa etteeka ery'olubaale olw'obutonzi mukitegera abaagalwa ekikwekeddwa mu bulongo obw'empewo oba mu buntu obw'empewo ge mazima ago ag'okuyaayaanira amazima ago agaawandiikibwa ku jjinja ery'ebiro eritaggwaawo oba eritafa mukitegera abaagalwa ng'abalongo abakiwanuka bayingira mu buwangiro obw'okantu oba muntu eyo erabikirwa nga omuwundwa oba gye muyita hologram eya ssengendo na ttimba eyo etandise okubeera nga yezza bujja okubeera nga eteekawo ejjengo ettya ku busobozi obw'enjawulo mu butonzi kino kye kireetedde
obuwangiro obw'obwa sooka okusobola okubeera nga bukomezebwawo eri obulamu bwaffe. Kubanga bwe twatandika nabwo, ffenna twatandikibwa mu bulongo obwo obw'obwa sooka, tujja kujjukira bujjukizi, tewaliiwo kyetu kipya. Kubanga bazadde baffe batukuvu bawanga bituukiridde. Naye ng'abaana b'abantu okusobola okubeera nga tudda mu katiba ako, ekisooka kye tulina okubeera nga tukola kwe kubeera nga tubeera bumu wamu n'ennamuziga y'omutima gwaffe okutudde ensibuko y'emisange gyaffe oba omutonzi waffe. Mukitegera, obulamu bwaffe obw'obwa sooka kye kisumuluzo eky'obwa Katonda obw'obwa Kabaka obw'obutonzi. Obwo bwebongera mu lulubaale era olwawangibwa mu lubereberye. Ffe ffennyini tuwambaatira eddembe lyaffe okuva mu nsibuko y'obutonzi bwaffe, nga twekkiriza ffe ffennyini okubeera nga tuyingira mu mitima gyaffe, tusobole okubeera nga tuluŋŋamizibwa. Mukitegera baagalwa? Kino kireetedde ffenna ng'abaana b'abantu okufuna omutima ogw'ekkebe ekkalu, epitness, nga tetuyina birungo ebyo bye tuzze tuyaayaanira okuva mu mitima gyaffe. Bangi ne mugamba nkwagala nkwagala naye nga mugaba kkebe ekkalu, kubanga kye muyogera eri abalala temukiina, ekitegeeza tosobola kugaba ekyo ky'otayina. Ne woonadde awo n'oweereza obumeseji obugamba I love you, I love you, nga ggwe kennyini teweeyagala, onaaweereza ki omulala? Ne woonaaweereza obutima ku WhatsApp oba ku ki oba wa wonna, bu emojis bwonna obulaga okwagala, ng'okwagala tekuli mundaayo, omwagalwa obeera weerimba, libeera kkebe kkalu. Nkitegera? Ekkebe kkeru lino lyaleetera ennaku okujjula omutima ogwa galaxy kwe tutudde. Kino ne kye tuyita galaxy, omutima gwa galaxy ne gutandika okubeera nga gubeera n'endabirwamu y'emu mu butaffaali bw'emibiri gyaffe ffenna. Y'ensonga lwaki buli kiseera tubeera n'okuyaayaana okudde ewaka mu kitangaala, nga tuyaayaanira ensibuko y'obutonzi bwaffe gye twava. Abaagalwa, omulimu gwaffe omukulu wano kwe kufuuka okujjukira obutukuvu bwaffe, okujjukira obutukuvu bwaffe obwatuwangibwa, kubanga twawangibwa batukuvu, nga tetufudde ku bulamu n'ensobi ze tuba tutambulidde mu lugendo lwaffe. Okutandika olugendo oluwanvu olutuzza ewaka lwe lutuyingiza mu kakunizo k'emmunyeenye ezo eziyakaayakana emisana n'ekiro, ne tutandika okubeera nga tufuna ebibala eby'okusonyiwa eri ensi yaffe. Ku mutendera ogwo, okwagala kubeera mu bw'obwa Mukasa era nga buli kiseera kubeera kutambula. Okweyubula tekubeera kutalavu, naye buli kiseera kubeera kwebonga nga omugga. Abagalwa, twajja wano tusobole okubeera nga tudda mu lutuula olw'ekitangaala ekyannamaddala ekyatuwangibwamu Lubanga Wanga Mwanga, era kano ke kaseera tusobole okubeera nga tukozesa amaanyi ag'olutuula luno, tugattaganye wamu n'amaanyi agatudde mu nda yaffe. Tewaliiwo nkola yonna ndala kusobola kubeera ng'ogattaganya wamu n'obwasooka bwo okuggyako okudda mu ndaayo. Mu ngeri eno tukwaniriza okubeera nga odda mu yeekaalu yo oba essabo lyo, owonye ekitangaala kyo, owonye ensi yo ng'okozesa ekitangaala kyo n'amazima go.
okkirize bajjajjaabo abatudde mu kitangaala okubeera nga bakuwerekera busukka kubo w'ebbanga n'ebiro nga tuli bumu wamu tusobola okubeera nga tuyita mu bituli ebitukuvu nga tusazeewo obumu obwo obutudde mu myaliiro gy'ekitangaala ekya waggulu. Abaagalwa, tulyakaayakana nga tukozesa omutima ogw'olulubaale olwawamu nga tuyaayaana okweddiza entunnunsi ezo eza galaxi yaffe ey'omutima gwa galaxi kwaffe ogwo ogutudde mu butafaali bwaffe ng'abaana b'abantu. Kubanga ekyo bwe tutakikola kye kituleetera okubeera nga twerabira era kino ne kireeta akasasiro okubeera ng'asengejjebwa ne tumuwulira mu bulamu bwaffe obwalwaleero. Abaagalwa, buli kiseera tutambulira mu bbanga ery'ekitangaala eryo eritambulira wamu n'entunnunsi ey'omutima ogwa waggulu emitendera egy'amadaala aga waggulu. Abaagalwa, kino tuzze tukirindirira okumala ebbanga ddene era leka entegeera yaffe yakaayakane eri ensi yaffe. Yeffe ttabaaza eri omutima ogw'ekibiina ekya galaxy mwetudde. Mukitegera? Era ffe abalongo obwacwanuka oba amayinja ag'obwacwanuka tuyogera eri mmwe eri abaana b'abantu, mubeere n'essuubi, mubeere n'ebirooto, mutambulye mu mitima gyammwe. Kibayamba okusobola okubeera nga mubeera bumu wamu n'amayengo agabafuula ab'eddembe nga mutambula n'omutima ogusonyiwa. Buli kiseera tuyaayaana okubaluŋŋamya mu ngeri yonna esoboka nga mulinnya ensozi ze mulinnya nga mukula. Kigira, kino ne kibayamba okusobola okubeera nga muva mu biwonvu eby'ekkomo ebibalowoozesa nti mukuumibwa. Emitima gyaffe gikubagana wamu nammwe era nga tusaba mumanye kino nti muli muwundu ogw'obutonzi era mumanye nti mwajja wano okusobola okubeera nga mukyusa bino byonna. Ebyafaayo byammwe byonna byazimbibwa mu butafaali bw'omuntu. Abaagalwa, omwana w'omuntu yawandiikibwa okubeera nga asobola okuddamu ne yeewandiika. Ensonga lwaki buli kiseera tufuna emiwaatu egy'enjawulo egitujjukiza engeri we twava mu nsi ey'omu maaso nga bwebo bwe bulongo bwaffe buli kiseera bwe tulaba mu ndabirwamu nga tetumanyi nti oyo gwe tulaba mu ndabirwamu ali mu nsi yaffe eyo maaso. Atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda munze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akome.